Hello. Mbaniriza ku mukutu Nalubale the Divine. Nze Nalongo Kawala Namirembe nzaaliwo okubanjulira omusomo gw'olwaleero. Ndi ne maama Nalongo Nalubaale nga tusinzidde wano ekyomirembe e Bugaba Ssese. Mbalamusizaako mwenna era ne mbebaza okwekumira ku mukutu. Abapya mbasaba subscribe, ekigambo ekyo kikulu kinyigeeko, ekigalo ekyo ekitunudde waggulu nakyo beera ng'okikoonako awamu n'ekide osobole okuba nga owagira empeereza z'omukutu guno ate nga tosubwa binyuvu biri ku mukutu gwa The Divine. Kale olwaleero ekibuuzo kyaffe eky'olunaku kigenda bba kigamba nti Ssenkulu oba Nankulu yandibadde nga akoma wa mu nsonga zino mu nsonga za muzzukulu we? Kale Nnaalongo Nalubaale Mwina wano agenda kuba nga atulambululira ate era nga atubuulira emitendera egy'enjawulo we gyandibadde. Nalongo. Wangi nnyabo. Muli mutya? Tuli bulungi. Gyebaleko Nalongo. Gyetuli. Tukola, tukolera nno ddala. Weewaawo. Eyo gye tubadde kyekyo ekibuuzo ky'abantu kye beebuuza. Ssenkulu yalikomye wa oba Nankulu mu nsonga zaffe zino ez'obujjajja? Kansubire nti nkitegedde bulungi. Banaye mbalamusizaako, gyebaleko gyonna gye mutuusaako engalo. Naffe gye tuli eno tukakkalabya ne bukya ne buziba ne bukya ne buba eggulo bwe tutyo mpolampola ne tusenvula. Tuli mu mwaka gwakatandika, nkimanyi mwenna muli bbize. Ya bize kyekigambo ndowooza. Ssenkulu oba Nankulu, kabona oba Ssaabakabona, manya ebintu ebyo bingi. Nabbona. Nabbona yalikomyewa mu nsonga za muzzukulu we. Kale okusinziira ku mpulira gye mpuliddemu ebintu eby'enjawulo, manyi nze ntuula wano binsanga wano. Binsanga wano. Era tubikuleetera. Ne tukuloopera ensonga zino. Butya bwe batuyisa eyo? N'osanga omuzzukulu n'akugamba nti Nnaalongo munnange nze gw'olaba mbonyebonye. Lubaale annuma, annumye n'annumira ddala. Naye bwe nagenda eyo ewa Ssenkulu, Ssenkulu yaŋŋamba nti agenda kunkolera ku nsonga zange era n'aŋŋamba tujja kwetaaga ssente omutemwa bwe guti era olw'ebbula lya buli kimu Nagenda ne ntunda obwange bwonna olw'okwagala okukola ensonga za bajjajjange. Akasente ako ne nkamutwalira ne mugamba tukole ensonga. Yasooka kunsomera mateeka omwali etteeka erigamba sigendanga ew'omusawo omulala yenna era bwe ndiba ŋŋenzeeyo nja kufa. Teyakoma okwo n'aŋŋamba ŋŋenda kubeera mu mbuga ye okutuusa lwe ndiggusa ensonga era nga bwe mba nina okutambula alina akapapula kampa ke bayita pass out ke kalina okunfulumya aka get pass bakayita get pass byebimu byebimu eh. Ya nga kalina okumpa nze okusobola okufuluma naye nalongo ndi eno mbonaabona nene essimu gye nkukubiriddeko. Nkisabe busabi muzzukulu kuba naabajja mu mbuga. Era ne kino kankikuloopere. Okimanyi amasimu tugabawa? Bassenkulu. Bagatuwa ku weekend. Kale olaba eh? Nze eyo enkola nandijaagadde naye ekituufu kiri nti buli gy'okoma okunyigiriza ennyindo ereeta musaayi. Aha. Kati bwe mba nkutendeka okwefuga ku ssimu yo eyo ate sigenda kikutendeka nga ngikuggyeeko. Nina gikutendeka ng'ogiyina olw'ensonga gye biggweera ate ogenda kuba ogiyina. Anti bo batugamba bano abatukubira amasimu mbu batutataaganya. Anti kati abo era be nina okukuyigiriza gwe okubafuga okufuga ebigambo byabwe. Kati ngenda kukutendeka ntya nga tebakukubira? Balina okukukubira bakutabangule okiyige mu ggwe nti omuntu yeefuga, otandike okwawula wakati w'ekirungi n'ekibi. Okiraba? Kati bwe baba tebakukubira ngenda kukakasa ntya nti kye nkuyigiriza okiyize? Oteekeddwa okuba nga ondaga ky'oyize. N'ogamba nti eno essimu gye bankubidde ne banvuma naye nze tebindidde era nsirise busisi ne mbagamba bwe ndiba mmaliriza bye nkola bajja kundaba. Ne mmanya nti ee omuntu wange akulaakulanye mu ndowooza. Kati ekyo ogenda kituukako otya ng'ate essimu togiyina? Olina okubeera nayo. Ne mmanya nti aa muzzukulu wange we yajjira wano nga tava ku WhatsApp. Naye kati emyezi giri ebiri mulaba essimu eyo takyagijjumbira nga ggwe okikola n'ogifuga n'ogifuga. Naye kati wano bwe ngikukweka kati awo oba ofuse musibe. Mba sikutendeka kubanga gye biggweera nga nkutadde ogenda kubeera n'essimu yo full time. Ate nkole bye wannemesa ng'okukola. Exactly. Naye wano mbeera mukakafu nti ne bw'onootambula n'ogenda n'essimu yo waliyo by'otokyasobola Ate mbikola ne nkwesasuza. Ngisulako kiro na misana. Oneesasuliza. Nkwesasuliza. Ngamba tewaŋŋanya nga beera na ssimu yange. Kati kakikulume. Kati kakikulume ngiina. Nedda. Eyo si attitude. Okay. Attitude yalibadde nti oyiga. Okay. Mba njagala oyiga okwefuga. Ate era kankuloopere ne kino. Okimanyi nti nno n'okugenda okulya Christmas abamu tebaagenda. Olimba. Tebaagenda. Lwaki? Anti tebaatuwa pass out. Batugamba mbu Christmas tetukwatako ebyo biri byabali sigala gwe wano otambuze ensonga. Okay. Kakati kiri bwe kiti Christmas tebakwatako. Biri byabali. Kituufu. Naye ate kirina kubeera mu kusalawo kwo. Okay. Kirina kubeera mu kusalawo kwo. Nze nina kukuleetera ggwe otegeere nti Christmas tekukwatako. Ggwe olina okujja oŋŋambe nti sigenda genda ku Christmas. Okay. Nkubuuze lwaki? Oŋŋambe nti anti nze sibirabamu makulu. Bigenda kunyonoonera ssente eza transport kati kigera nze sikola. Nyinza n'okugenda eyo n'embulu ezinkola ki? Ezinziza. Ezinkomyawo. Kale n'olwekyo jjajja nsazeewo Nsigale. nsigale. Nga kirowoozo kyo nze Okay. ng'omusomesa mba mmanya nti munnange naakuze mu ki? Mu birowoozo. Mu birowoozo. Okusinga ogikulemesa ng'eneddako ejja kukusanga nga nakuta. Oddire obusente bwonna. Ate neeyagale. Okitegeera? Nkwesasuze. Mbirya ngamba olwo Nalongo teyaŋŋanya Christmas eri kamulageko. Bbira n'akasimu ne gamba Nalongo ndi out. Okay. Bantute out. Kale. Ndowooza olaba. Kakati awo mba nakola ki really? Oba tolina Ekyo kye tekinfuula wakola. musomesa mulungi. Omusomesa omulungi y'oyo asomesa omuntu ekintu ne kistickinga mu bwongo bwe n'aba ng'olwo takyakitegeera butegeezi wazira ye ndowooza ye. Ne bwe mba siri maaso go nga I can apply that knowledge. Exactly, nga ogenda kulowooza nga bwe nakusomesa. Kati awo mba mmanya nsize ensigo enki ennungi so si bya kusomesa myaka 3 nkusomesezza ate ogende onneesasuze okakkane nga by'otaakola mu myaka 3 na guno ogwokuna gw'ofulumiddemu nga byonna ogenda bikola mu mwaka ogwo gumu ogwokutaano ate obe ng'olina okuvaawo. Anti byonna oyagadde obyesasuze. Yes. Ate bivaamu birungi. Temuvaamu birungi. Exactly. Kubanga wakati nga njagala okwesasuliza ku biki bye wannemesa ne bye neesubya nange nkakkana nga bintwaliddemu. Bwe bityo era bwe bibeera. Kale Naye nno nga Ssenkulu yalikomyewa Nalongo. Ssenkulu amazima gali nti ateekeddwa kutendeka kuyigiriza so si kukugira. Okusoma n'obusibe tubyawule. Wow. Era bw'onoolaba amateeka agafuga ebisulo ebya primary si ge gafuga ebisulo ebya secondary. Bwekiri. Ate n'agafuga ebya secondary si ge gafuga institutions Bwekiri ez'enjawulo. Nalongo. Primary ojja kusanga amateeka nga gali strict lwa nsonga bano baana bato bajja mugamba okufuluma wano olina kuba ng'olina omuzadde wo. Mwana muto tasobola kutambula yekka okiraba. Kati ate secondary bayinza okugamba nti okufuluma olina okufuna olukusa kubanga mubaamu obuvuyo bungi. So nga ate university baba bakusuubira nti kati omaze okutegeera ekyokukola ne bw'osula mu hostel ojja kumanya ddi lw'olina okubeera ku ssomero era weekubiriza okole ki? Absolutely. Ojje osome. Kakati bwe bumu bwe butende buno obw'obulubaale. Tebulina kuba busibe. Wazira ggwe nga gwe tutendeka gw'oteekeddwa okumanya n'okula mu birowoozo. Kati bw'onojja ewange n'omalawo weeks 2 nga bajjajjaawo bakugambye nti nina okukutendeka n'oŋŋamba njagala kuddaka. Nja kukuleka oddeyo eka. Bw'onootuuka ewaka n'obulwa ezikuzza, lubaale n'akulumira eyo, ojja kumanya nti okuvaayo kyali ki? Yali nsobi. Kati bw'onodda n'emyezi 6 ojja givuga nga tozzeemu kwagala kuddayo. Kyetaaga pass out? Tekyetaaga pass out, kubanga wano tubeera mu kutendeka. Omuntu alina okumanya nti buli awabeera action wabeerawo reaction. Kati bw'otomuwa bbeetu kubimanya, ate olwo oba tolina kyokoze, oba tosomesezza, obanga akutte omusibe n'omuteeka eruzira. Togenda kulowooza nti byanaalaba awo nti ajja bitwala ng'essomo. Buli kimu agenda kukiraba ng'ekibonerezo. Bw'amala okukiraba ng'ekibonerezo, ate olwo purpose, omulamwa ogw'okumusomesa guba guvaawo, kubanga afuuka rebellious, naaba nga mujeemu muye, ng'ali resistant, agaana okuyiga kyalina okuyiga, kubanga alowooza omutulugunya, omubonyaabonya. Lwaki ambonyaabonya? Okimanyi nti nno babeera baagala ne ssente tuziterese bo, olina okuripootinga. Ne kati nze ndi muntu mukulu, nagenda nenkola ne biri ebyabakulu, ntera okubikola. Ebiriwa? Biri ebyaffe ebyabakulu. Era oyagala onterekera ensimbi zange, really? Tekyetagisa, tekyetagisa, mutuufu, tekyetagisa, tekyetagisa, kubanga kati ate gwe onooyiga ddi okumanaginga ssente zo nga nze anti nzikuterekera? Batugamba mbu gwe ssente tomanyi nkozesa yaazo. Lubaale ajja tuuka wano akusaba ekijjulo nga tolinamu wadde 100. Mubeera wano kwejalabya, olya kino nakiri, ssente nzazitereka. Olwo nno Fine. bw'oba olina kyoyagala osooka mutuukirira n'akugamba ekyo sikiraba mbu okyetaaga. Kaakati bw'onooba ogenze ewuwo, era anaabaayo okuzimanaginga? Anti kyova olaba beera bakomekerera, balina otutegeerera buli kimu. Osookanga kuba n'omwebuuzaako, jjajja kino nkikole? Nfunyeyo 10 wano. Olaba otya ekijjulo kino nkikole ddala? N'ensonga z'abajjajjaffe ne tusooka kwebuuza ku bo oba ddala tubikola. Kaakati kiri funny how things happen, naye era nina gwe nafuna nga yeemulugunya nga baabazimbisa ennyumba ya lubaale, omusawo n'abateekako etteeka, tebateekeddwa kugiggula kugiyingira ng'omusawo taliiwo. Ennyumba eyaffe eya lubaale? Eh, eyammwe ey'ekika eya lubaale, okugiggula eriko ne kufulu nno. Wanje. Okugiggula ogiyingira mumala mukubira. Si kyokka, najja n'abeerawo. N'abeerawo, olwo ne muggulawo ne muyingira. Eyo eba ekyali yammwe? Olwo ennyumba eba yaffe? Ate eba yammwe. Kitegeeza twagizimbira ssenkulu oba nankulu? Teri kyenkugamba ekyo owulidde. Nebaayo oli n'akuwa ensawo n'akugamba togikwatangamu, oteekamu buteesi, tojjaamu. N'otuuka ekiseera nga mazima ng'olina okusula enjala, naye ng'ensawo ejjudde ssente, naye nga ne Anti ssente zigisitula batutiisa. ogitwala eri gy'ali nga tezikola ki? Batutiisa. Nga Ebibeera mu teziriiwo. nsawo wagikwasa tokebera. Obamanyi baba bakambwe. Kituufu, naye n'otuuka okukola emikolo gyonna n'ogikola, naye nga jjajjaawo takuwangayo ku ddoboozi. Weewaawo. Takuwangayo ku ddoboozi nalimu, wazira n'okola nnyo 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 nnyo. Ndi myaka 2. Okola. Ntambuza nsonga. Otambuza nsonga, ssenkulu yekka yazikugamba. Bajjajjaawo tebalina kye baanukuza nti oba bannange kino mwakikoze bulungi, oba mulina kukola kino, oba kino kyabuzeemu, oba kino kyateredde, nga tewali. Anti yaŋŋamba lubaale wange muto era aliwo kunnuŋŋamya. We tuva ku guno omukolo ne tudda ku guno, ino yagukulaalika, kino bw'okimala oddako kino. Nedda. Noonya ssente za kino, kino kyetuzzaako. Naye ng'ekituufu ife nga ffe tetufunyeemu wadde akakisa k'okugamba nti lubaale ki kino kyatulaze tukole, wabula bo batuvuga buvuzi. Kaakati munansonyiwa ku nsonga ezo. Ekituufu kiri nti bwe kityo si bwe kirina okubeera. Ekituufu kyalibadde kitya, Nnaalongo? Ekituufu kyalibadde nti lubaale we alambika byayagala bikolebwe, nze mbeerawo ng'omuluŋŋamya, mbeerawo ng'omuluŋŋamya okukubuulira nti kati ekyo kye yayogedde tukikola bwe tuti ne bwe tuti, era kibaamu amakulu bwe gati ne bwe gati, era bwe tukikola kivaamu kino na kino na kino. Era bwe tuba tukikoze bulungi ate era ajja n'alaga nti ekyo yakisiimye kyateredde nti oba mu kukikola ate mujja kwetaagisaamu na kino naaba nga tutambulira wamu naye naye ezo entambula z'otambula n'omala okuzitambula zonna lubaale najja n'akugamba ti munnange tugenda kutandika ensonga mm. zange n'omubuuza ate bulijjo byenkola byani mm. nti bulijjo nkola emyaka esatu eh. ekituufu okola ensonga akulaba mm. osula wano nawali ebijjulo obikoze engoye wazigula amafumu bagakwasiza ebibbo mwabiteekawo ate no n'amaliba ng'ogayina nalyoka akugamba nti bulijjo okola bibyo nogamba ku byonna nze nina kye nakugambako ekituufu n'ojjukira nti buli kimu omusawo ye yalinga akulungamya kino ogenda kukola kino tuzaako kino mm. tuzaako kiri nga ye lubaala akulaga nti yabiri bbali yabeera mama yabyebalama yebalama mayanja okay that is the word yeah yabyebalama naga naye nga ye yasiimako kimu nti muzukulu wange omubeyusi eh. bamukwatidde awo kagira ali awo kale fine ebbanga lyagenda okumala awo nja kuba muwonya emibeyuko egy'omutawaana gy'abadde abeyukamu ajja kuyiga okukuma ekyoto mm. alabe embeera z'abalubaale ayige bwe bafumba ebijjulo naye nga mu mazima byonna byokola tekuli kikye nakimu nga tekuli naye ye nakireka lwakuba akibaze nti olina byogenda okuyiga mu kifo ekyo naye nga sigamba nti bibye kati gwe naawe nobeera busy ate byonakozesa mu future ng'otambuza ensonga ze ebyo yabikugamba ye yenyini yaba alina obikugamba hmm, bwekityo bwekikola eh, ngaensonga zino tuzikolera mu nsobi ensobi nyingi ensobi zo nyingi naye tujja kuyiga kimu ku kimu kimu ku kimu weewaawo kasita woole kyalibadde nti bajjajjabo boogera mm. mu ngeri yonna gye baba boogeddemu mm. omulungamya aba asobola okutegeera kiki jjajja kyakola ki kyagamba mm. nakyo ekyetaagisa Kale bwe kimala okutegeerekeka ne kikolebwa, mulina kuba nga mutambulira kumu ne bajjajjaabo, mm. so si kukuvugaavuga buvuzivuzi. Ojja kukola nnyo oweeyo buli kimu ofundike nga jjajjaawo akugamba nti nze nabikutuma. Tisikutumangako ddiba lya gundi eryo. Mm, kati ebyo gwomanyi naye nze kale kyenjagala ah. kye kino nakikugamba ate olwo nga wakalira omaze ebbanga tokola wakadda olwo mubakanya ate olwo mugenda ate kutandika olwo ye atandise ayagala ebibye ayagala ebibye owulidde kati biri bye wakola ye tabimanyi kyokka gye bigwera ng'ate ffe tubalabanga bo be bakyamu abaliwa anti lubaale lubaale nga ye mukyamu eh. lubaale tabangako mukyamu lubaale tabangako mukyamu ate nebase wantu mwaka mulamba hmm. Tambuusiza kuŋŋamba wabula nno weetereeze. Olumu akubuusa eh, n'akubuulira ekirooto kati bw'amala okukuwa obubaka ng'obwo mm. ate era obutwalira ssenkulu. Jjajja ngambye nveewo wano. Oyo lubaalewo muto yeerogozza. Okimanyi bassenkulu obagamba jjajja yaŋŋambye mbu nno nzireyoko ewaka. Hmm. Ssenkulu n'akuddamu ebigambo bino wammanga hmm. oyo lubaale ayagala okukuzunzazunza hmm. mutuuze wano ndaba bino byonna obikolera lubaalewo ajja kusiima madda ekituufu nga obubaka babuwadde gwe ate n'osigala anti ssenkulu akugambye mutuuze wano oyo lubaale yeerogoza omanyi alimu buzaabuza mungi lubaale waba mubuzaabuza era tulina emikolo gye tukola egijjawo buzaabuza oyo noba nga obulungamu bukola ki nga bubaawo nga bubaawo ensonga nezitambula bulungi kasinga gwe maama mm. ensonga zino oziruddemu ebbanga ddene mm. magezi kiga wali wadde omulubaale wakati nga awuliriza ssenkulu we ne nankulu bano bakabona nabbona n'ebigenderako omanyi betuuma oba mweyita amannya ganjawulo manyi ebiti Nalubaale eh gwe Nalongo Nalubaale tolina birala byoyongera ku gwe siina siina simanyi siina eh. siina lwa nsonga nze ndi Nalongo Nalubaale olaba nabbona okubona kigambo kya lusese eh. kitegeeza kulaba kati kabona yalibadde nga boga nti kalabaalaba mm. ow'omukulu omu Kwegamba ow'ensonga emu oba endala mu ngeri eyo bwetyo. Naye kakati ate ffe tetuli bakalabaalaba. Okay. Aa, ffe tukolera ddala. Eh, Eh. nga twesiima kubanga tuli ne n'abakolera ddala nga tetuli n'abakalabalaba. Aha. Okay. Kale bwe kityo bwe kibeera. Okay. Naye nga ensonga enkulu kumanya bajjajjaabo, kwogera nabo, nabayigiriza emikolo gye tukola ne tumanya bwe twogera ne bajjajjaabo, ne tutandika okuggulawo eddoboozi. Bantu bangi bakoze emikolo egyo era bankubira essimu ne bagamba, bannaye Naalongo weebale munnange, nze nange natandika okwogera ne bajjajjange, munnaye boogera kati ne mpulira. Okiraba kati ekyo kyokka kye twetaaga kwogera nabo, kwogera nabo, kubanga ekisooka ndowooza tujja kyogerako lulala, eno uniformity eri mu kutambuza lubaale. Abantu ne baba nga ba bika bya njawulo naye nga bakola ebintu bye bimu, bakola ebintu bye bimu, emikolo egyo egiringa emiwandiike. Ebikwate. Aha, ebikwate. Nakwasa ekibbo, nateekamu akambe, nakugamba kati tudda ku kino. Awo ne tuyita. Jjajja Muwanga ajja kujja essaawa 10, awo akwase Jjajja Mukasa, ebyo bwe bityo ebyo. Munnange ebyo tebikola, tebikola, naye nga tujja byogerako tulabe ensonga lwaki lubaale tatereera, nga tulaba ensonga lwaki lubaale tatereera, kubanga nagambako nti Kabaka Mukasa yakyusa enkuluze. Nakyolera era ozza okyenkakasa. Ya, yakyusa enkuluze era tukirabyeko abasajja abanene batandise okuwasa abakazi nga bawasa abakazi balala batali mu byafaayo. Okay, twabiwulidde ebyabadde mukono eyo ewa jjajjaffe Eggulu. Okitegedde? Nabagamba wano ne bagamba Omukulu emisango oyo gyakyusa. yataddewo amakyusa Okitegedde? era wadde ng'okusoomoozebwa kwaliwo, naye yamaze n'alaga amaanyi ge. Abo abasajja balina amaanyi, balina amaanyi, era nze mbabuulira bannange, abantu abalemedde mu nkola enkadde kwe kubonaabona. Kubanga ojja kukola nnyo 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 naye nga tolina lugendo. Olaba kati nga baleeta new curriculum mu masomero. Kati gwe kikwesibya mu notes enkadde, kiki? Ate mbu ogenda kukola ebibuuzo obiyite nga notes oli mu nkadde. Tukitegedde ekyo naawe. Ya, kati ebintu munnange byakyuka era batandise n'okutulagako kati ku bubonero. Era bannange mwenna abakyalemedde mu curriculum enkadde, ye ssaawa mukkirize nti ebintu byakola ki? Amakyusa gaatuuka dda. Gaatuuka dda, kati ssaawa ya kuimplementinga, kuteeka mu nkola. Omusajja bw'aba azze ebbanga lyonna ng'awasa mu kika kino nga kati yakyusiza n'awasa mu kika kiri, mukkirize, kubanga ne bw'obeera omulya mmere nga ggwe mulya mmere n'owasa mu b'emmamba, mukazi n'akuyisa bubi, togenda kuŋŋamba nti bw'onoozuukuka nti ogenda kuwasa era ojja kudda mu kika kye kimu ekyo ekikutawaanyizza. Ojja kwagala okukyusa. Owaseeko mu b'enkima. Owaseeko mu b'enkima. Okitegeera? Ate abo batabbo. Obategedde? Mbategeera batabbo. Aha, kale mu ngeri eyo bw'etyo, tubeere nga ebintu tubitambuza, bajjajjaffe be tuteekeddwa okussaako essira. Be tulina okussaako essira, okubeebuuzaako mu buli kimu. Boogera era bw'okkakkana obawulira nga boogera ne bakubuulira buli kimu nga bwe kiteekeddwa okubeera. Kale bannange mbaagala nnyo, mwekuumire ku mukutu era kanyongere okubasabira omutonzi abasaasire, abawe ne bye musinga okwagala. Weewaawo. Tweyanza nnyo Nalongo Nalubaale olw'omusomo ogwo okutulambulula n'okwongera okutuseerawo ekitangaala mu nsonga z'obujjajjaffe zino. Empozi kano katalekeka. Kateekeyo. Njagala mumanye kino era nga mukimanyira ku nze. Akanyomonyoomo wonyoomera asula mu nju. Omuntu akulinako obuyinza oba bajjajja bakulinako obuyinza obwenkomeredde, bajjajjaabo be bakulinako obuyinza. Si ssenkulu oba Si nnankulu. ssenkulu oba nnankulu, bajjajjaawo be bakulinako obuyinza. Era bw'okeera enkya n'ogamba nti nze kati kino nkivuddemu ku lw'abajjajjange, nkivuddemu, era osobola okukivaamu n'otambula mirembe n'ogenda. Omwana yankubirawo essimu ng'omusawo yatuuka n'okubatuuza ekibanja nga kirimu n'amaka gaabwe, naddira wali ewuwe n'abawaako karuumu we babeera. Yababulira naddi lwe balina okukola bino ebyaffe ebyekigonde, okutereeza omuntu wa wansi. Omuntu wa wansi ye abasalirawo. Naye nga ani ayinza osalirawo omuntu wa wansi oyo nga yatabusalirawo nti kati olwaleero mbakkiriza wanje mugende mugonjoola ensonga z'omuntu wa wansi. Temuddamu. Temuddamu kati myezi 3 tewali muntu wa wansi. Ate bwamala omwami n'amuyita, jangu eno. Anti ye mukyala. Oyitayo keeno. Bannange mukule. Twetegerere. Ndowooza Nalongo muwulidde, sigenda kuddanya bigambo byatugambye. Ekituufu atubuusizza ate ayongera otuzibula amaaso mu nsonga zino. Lwaki nedda? Lwaki tosigale ku Nalubale the Divine obe ng'osobola okuzibula amaaso? Kyekiseera bannange muddemu mulabe, ate era muddemu muggule amatu muwulire, muwulire ebintu nga bino ate mubiteekeko essira. Ekikulu kyabajjajjaabo ki kye boogedde, goberera eddoboozi ly'abajjajjaabo, era manya ddi wowuliriza ssenkulu ate ddi wookoma ng'osalawo mu nsonga zino. Kale tetubatumidde nnyo ate era tubaagala nnyo. Akuume atakuumira mpeera. Weewaawo.